22 olunaku lwakuna basebo ni manyamu jumsi kwa mtu watu wazanyo mwema lidi nyamu mwema lidi dala ukubela nti mwekipi nze kwa urban tuwa nizi anate once again tuwa nizi ene tuwa kulisaji mwubu dhidi kumacha tuwa nize 6 kati tuli ku 9 o'clock don't forget between now and 10 ye rush talk so nga ate musa ulo kubanga mtu laba kumitu ya mitimba gano jiafe jenja ule milala omuli of course all our show shows we always live on Facebook so nga ate also no following ku Twitter zafe my Twitter handle actually is emuramiti so nga ate also kubanga ogenda ne ku app ya fe ya New Vision Digital app kubanga ola following abyo na kuba kumacha lunch time then of course evening ate no ogenda ne moli gafe wali got the news before that though tubera ne go mmoja kwa go Luganda kusawa imu ne tugenda mu the news okay embera watu bitanga binge Thursday of course ne tubera ne bidala binge ninga tugenda maso kubanga tunyumya mtu aba tubisubiza kwa tujja kuira ne basavi ya fe of course abadi mu art we want to celebrate art of course 60 years of Uganda but still some of us are interested so much in the art of course if you know binabitambulira ku chinchimu nga mkulu Shakespeare watiro ko kuwera bo yatugamba so nicho ndi honored to be joined by the legendary writer producer actor name them and lead as well mkulu Andrew Benoni Chibuka atwega seko mwaji tubaba of course some of you mubadde mulaba mwenzo gamba long time ago mbe laba kati omsoji ali trendy ne kubanti season zona azita msebo tsanzi okulaba nange nsanyi tsokubera kwaniliza sebo amina njeba tusimi la tanduga mba mkulu afize okadde ajie tunyumie mwoko nayi yesebo kituka katako amina mwibale kunyuma alhamdulillah njakusawa otubuze kubantu bafa badde bakulinze okuba kumacha ati tubabuze bategeda ndi uli na festival ekitufu ansanyi sokubera ku Urban TV mbagala nyo mwebale okubeerako mwebale okunyumirwa art mwebale okunyumirwa theater mwebale okutulaba emyaka jonna obutakowa tukyusa bukyusa bifuna ye you are always there I'm happy to be here era nkaka sana mwe mujja kuganyurwa akabanga kenna malawano alhamdulillah first and foremost twaga kutegera who is Andrew Benoni Chibuka oh Andrew Benoni Chibuka muzivu atia okumanya kuku okuva ku level chikwe kanti ndi mbiti bingi na yoga how can we define him Andrew Benoni Chibuka ngatuna gena mu bidi ebirale bya kino kino Andrew Benoni Chibuka yazalibwa am was old as Uganda incidentally you don't look like that yes you look yes you Uganda ngisinga ke miezi ngesa tunze nazalibwa mu May 1962 okay kati Uganda igendo kuzalibwa we should celebrate you actually exactly we should celebrate you the celebrating and celebrating yes what that you don't have to celebrate ngira bom ya nembera nti na kuzalwa mu Kampala eh mkabo wa bwana wa musite boni ndem di site boni kabo wa omunde ba nze bazadde bange we bali okay nembera ne bazadde bange okusoma na sube kisana sa school nengenda na mirembe infant school mengo primary school Kampala parents Never Kampala parents. Amasomero gonna tugalaba gagi kwa gala. Feba soka wo Kampala parents. Obi ngetandika. Feba original. Wow. Ene tunemva one ngende Kampala High School. Kati agona gali. Ngi Kampala High School, ye secondary school yokajemanyi. Eh? From senior 1 to senior 6. Ngani mu Kampala High School. It was a day school, right? Yeah, it was a day school. It was a day school. Neva yo ngende aiteke echambogo chambogo ya nisomo busomesa you a teacher I'm a professional teacher of English language and literature oh no wonder now I know hey kati atera first teaching practice najikolela Kampala High second teaching practice Kampala High School waliye wo wamalira wena 6 years era ne okusomesa bwena malo okusoma ministry of education name posting asomo liye na masombi Namasombi kiriya ndizo itagayaza ni we we yongera iyo kakatinga ebiseri ebi that was around 1984 when I graduating ira nga namasombi ngendo kubuliriza nga banga mandi kuchalo kuliko basem eja once a week mu Kampala ate senga nyini yo wabera yo mukolo kuchalo haji tajivuga aboji alino kujiingira ne hakize nya ne bagenda ku mukolo bas ne tuka haji ne avamu ne bachalabe bana bimutamanya ntio mugagaze
kati nengamba nti sija bakpositize nemeze mu transport eja once a week lweta li mukolo ku kyalo lweta li ku mukolo ku kyalo lweri yo mukolo na masumbi awotera bise basi ya haji tegenda Kampala ebeli nokumutambuza nabantu aba bana kakati nengamba ina masumbi sigenze nizire Kampala haji kumusumbi teacher liyo daleti salizinabala nimugamba mwami sali nkubulire Haji Muhammad Sivawan. He was a good person. Nangamba, good woman. Nika kati tuliku payroll ya government. Na ye, wabira wo teachers of papa PTA. Ibane ka bonus ke wachi. Ke waba sumisa. Sumisa, yes. Bufono kolira koko ka. Ni already remember nalima zoku ingila drama. Oh, hey, yeah, wait 1984. Wait drama. A minute. Mm. Oli mu somesa yango oli mu drama at the same time. Wasoma kwa white tech. Ingaenda yu drama. Ngoli mu drama. Katroma mwingira wa school high school. Drama incidentally. Na sokira dalo kuzanya mu nursery. Wanje. Talent yange baje identify ngira mu nursery. Aha. Nursery school ya fe Kampala High School ni Kisana Nursery School. Yalinga kabo wao. Nga baba ni speech day. Nienga wabira yu mzanyo buli end of the year. Okay. Nzenda soko kuwangule H4. Echa best akita. Nga ndimu first year. Ewe katimuzi ita baby class. Wow. Febya linga first year, second year, third year. Katimuna baby middle and top. Hey. Nga ifiriki. Febya linga bagala tuwegeze mumu makerele. Nga ndoza. Chiba ndoza. Katimuwa jitanga first year. Nienga so first year. Nembeda best akita. Nechifechu cha wangu wanga mwana, limu thadia, abamazeko. Katinembira nzi nachu wangu lemieru indi esatu. First year, second year, third year. Talenti yangi, bajira bila munasari. Na yoku zanya seriously. Nyozi na munezanya Makampala parents, incidentally mengo tayalina nyono drama, balina nyo music. Bali wasinga kufa ku music. Na yoku Makampala parents, wano msumesa mwami Christopher Sempa. Yali yali mchibina bajita chisamba singers. Na abiranti ya kolo mzanyigwa kwa Christmas. Yena nenzanya bulungi. Okay. Na yenga getting serious yali Kampala High again. Kati we mkamba pensi a little bit yali minga kusaga sage bit. Nika kugena msecondary. Ya, ni kati between beginning la secondary. Nembeda anti drama tayali wa mani at the beginning. What the department yali yonzi. Okay, it was Mr. Joy Imposa yali head wayo. Na yewe tutu kama senior 5, yetu litu cha class. Nga ulu wakitabuka wakita the road, by the road. Yule Soyinka. Nga sika angu kutegiri. Nitutala unu tukazanyi. Ulu tuli headed by Aluzi as Matovu Joy. Ya Matovu Joy. Joy wa musangawa? Kampala High. Ilani sinkubugi. Obi wo? Hii. You guys are obis? Hii. Ilani sinkubugi Kampala High. Same class. Wow. Tusisinka na mu drama club ya tuli tenyo kwa wamu. Neka tikuwalimu hizi walitu cha? Ne fe satuli mwenaba satu twali to college ye subject yake aliyetugata kwa Jones ile akola French na Uganda so kubugenga akola history ne CRE zinga akola geography economics ne literature fena tugata nga mwe okay katuli kokola the road how that was the springboard ndikati ngendo okumala obusomesa ngo ready Joy yatwala damu kibina cha drama. Kwa Joy ni kibira cha drama bakita Kampala Dramatics mu yali azanyira yenga asoma bwetumala senior 6 na gamba nti lwakite mujonza nalaba talent za fa babili nze ne senkubugi na tu encouraging ogenda mu kibine echo just for vocational occupation. Yeah, I know. Tuli muvaka alafu na tutula around town senkubugi ya sura kodi Kampala wa sister we Christine nze sura kabo wa Joy sura na jana kumbi nitandikira uwe yanga kwa gatibo mangu mutambule ni mutuka nitutuka kati mu 1980 so meeting center yabenga obiserebyo twa meetingiranga wawo ku Namirembe Road kibina kino kya training iranga somero bali tanga Namirembe secondary school Namirembe secondary olwe gulongo tu meetinga okay nituva ono tu meetinga kone ku kifo kirala byagitanga gramo ba bahiru grama au ku Odi Kampala Road yao. Okay. Okuita kuwa Walinga Pride Theater. Yeah. Kauna huko. So waliwo kuna ku International Hospital au twa meetingira huko. Kakati tuba tu akamala mu mwako bagumu around 1981 au tuingira 82 na nyinyi kibine cyo nagenda mu exile. Mu 82 exactly. Nagenda mu exile wala Kenya.
ebiseera ebyo Kenya yali wano wenaku zino yasengera etya ebiseera ebyo ng'omuntu agenda Nairobi bamukolera ne party bamuwerekera ne ku baasi kwa kamba era nga nakomawo bamulinda n'alyoka adda ne fanta ennene ava walanyava bamwekizayira ava Nairobi wakati ono wagene Nairobi ekinene kisigalawo kuba yali main actor, main writer, director, music composer, David Rison Katete. Kakati nituwirawo nituwegata abantu bana nze Matovu Joy, Charles Senkubuge ne omugenzi Mike Mukasa Kakande. Mike Kakande yali atusingako obukulu era yali akola ku Radio Uganda. Kati n'abantu yayamba nnyo ye ina akasente nga alinawo akola nebira nga asobola obikola nakinaki yentandika y'abakamiro Demokrasi. Kati kyeggamba nti that is 1982. Kati nze ngenda okugraduatinga mu 1984 ntandika okusomesa ng'oredi oli mu pipeline ya drama maze n'okuwandika emizanyo by then yali ebiri omuzanyo ogusooka naguwandikira mu vaka ya 6 ebibala bya Nantongo era gonzanyo gw'abakambiro ogwasooka waguwandika oli mu senior 6 mvaka ya senior 6 nemala nempandiika ensekeze ng'anda 84 nempandiika olusozi lw'abatulege which became a masterpiece. Kati bino byonna jjukira senior 6 vaka almost olimu acting it is serious kyokka lwone okusoma tebwaliwo kusika muguwa okonsentratinga mu kitabo ate n'okubeera nga oli mu bintu bya acting and then too abazadde ebiseera ebyo nga ndowooza okubeera mu kino kiringa ekitali serious omufuna bulungi alabanga omudongo omutolisiti mulimu sente oli mutuufu so wasobola otya okweŋŋanga bintu bino obeera nga fasobola abazadde bo then okusoma ate nokubanga ekyanyamba bwe twali nga tuyingira ekyambogo nga ogenda kukola nga wabawo interview in whatever department olwo oba written olwo nga makisudo zimaze okukuyisa naye kati nga ate wabeerawo oral interview kuba ogenda kusoma busomesa kati balina okumanya osomye bulungi okoze naye z'okkwaliti z'omusomesa ozirina nga bwe batandikira kati nga kati wenagenda for interview nzikira omukozesa interview bamuyitanga Cliff Lubwa Pichong bambi kati yafa yali relative wa Okot Pibitek kati aina piece gye yampa okusomamu kati kitegera oluvannyuma nti yali script ye kati yali anonya abazanyi bamumuzanyo gwe yali aliku auditions nze nga simanyi nti nayingirirawo mu drama club ey'ekyambogo olwa script ye nagisoma ndoza bulungi nnyo kati nembeera nti drama n'ekyambogo sam dropping era nituzanya omuzanyo the minister's wife ne basomesa bannange wa nga ndi kampasi ekyambogo kati and secondly ku campus twalina a lot of time exactly n'okusomanga kugwa saawa 10 lecture yangu ye eruddewo ya 10 ekitundu 11 kati nga nina obudde obugenda for rehearsals and remember nali director kweganga si remember nti bana ngoba banakola kigamanga time yange ey'okubeera mu kibiina ekwatagana ne n'obudde bwange bwe mba nsobodde weekend singa mbeera very free tewabanga lecture that all kati nga tusobola ogenda ne tuperforming kati bwe nayingira bwe mmala obusomesa nga sikyasobola kuva mu bakayimbira kubanga definitely radio li direct eri yes abusomesa kuganga olina okujagolinga ebintu ebyo kati obusomesa ate bwe bwanyanguira nnyo wadde English language was very demanding it is still kubanga nga kumpi nsomesa buli lunaku mukyala wange fine art teacher aliraka asomesa emirundi oba ebiri ewiiki naye wa English abaana basoma oluzungu every day kugamba nekibeera nti naye ranga olweggulo mbeera free kugamba nga nsobolwa bulungi obikwataganya ate nga weekend mbeerawo n'akasente nga katandisa okukola kyokujja and by that time 84 omusaala nga muzibu nnyo mu masomero nga muyinza okumala emyezi mukaaga nga tebabasasudde nga tebabasasudde era waliwo lwe nakola ki lwe nagenda nemala emyezi esatu nga siyiseeko wabbaasa kubanza olwokuba nalinga bizi nga lwemala okusomesa
staff room olusi mpita mbu isi ningenda kubyanga nimu tuwa tuli mu staff room nga ninda kwatagana relation yedako basa ngendaga mwa mishibuka ugeti jini myezi bifi kiwanga musalago buli musumu sanje kana gamba kiki ono ye nakula ati akasende wangiri myezi bifi musa cyari ikinga cyo kuba ndakati drama yatanze kutuletera yo kuki kusenda nengo abantu drama bamu appreciating a hey, drama mulunabudu drama was the order of the day, it was the most decent entertainment jukira ebisere ebyo kuzo kuvanga mu 76 paka 86 ejo miyaka 10 yali boom ya entertainment kinga kye kintu kyoke kiriwo amini yali aweze film halls ngati wali film halls amini ngaweze night clubs ngati wali disco nga mwingi bantu bagunyera mu bitanda mumpola twali kirabu neyo buti tubo yajja era 20 ebira nte yachuka nnyo abantu umpira nga naguo ogenda okoze eki omala kwetegeka omala kwetegeka obutaku obutaba kuwatira yo ubona zanya timu ya majene bajiwangula tubera very sure bone de kanga bo wagenze nga sibyango ntu bavanga na kivubao ebisimbi nga yagize ne moto kaji kimankera nga bitabusi munda timu bajiwangude mwenga muwangula timu ya majiba nenga mwalinga nga muri abantu nga bayina amanya nga majiba gawangula nga batine fujo nga wangula uta timu ya maji kakati nga this entertainment yoka ujisanga mu theater yo theater nga there was no problem tewali kubanga theater mainly nga eri mu Luganda abasirikale banobo na mainly nga Luganda definitely tebalumanyi kati ngati bakwata ngera bwa banga bayingira ati nga zebu ningiza bwata tabi following nga yote ya wansi ala ba music ha ajja kuje ne mundu yo kumugonga zina amazina kakati gende kulabanga bantu bayita wano bantu bayita wali ebisere ebyo nga theater yeyoka tuko gaba at least ya yali form of entertainment yaliwo yali amanyi nyo era buli muntu buli kifo kye yali na nevo ka theater current cinema halls zonna katwa na wali KPC Odioni the current La Bonita yali nita waluo delight waluo ansinga kulerwe zizali meja mu Kampala zona zimwami cinema hall Masaka Entebbe cinema hall Entebbe cinema hall chaliyo te chaliyo toki ze gundi jinja yes ashoke mbali zona za foka theater then night clubs Suzana Aurelia zai night clubs zona mu kibuga zona za foka theater halls ne Masaka yitwage na ngangulibu azimbe mizigo ya lodge what ne what wakati wasigala osipesi ana umuzanyirawo tuli mjana waka faka sababu kutuza abantu ekikumi mu 5 yajifula theater nenga abantu bajumbira nyo nyo bifu byo na abantu bazimba theaters terrace view ebwayise ya mwami mperese na mulondo theater yali yali bweyogerere kugamba bwo muntu ina cent theater nga business iyo ku investing am kubanga nga national theater sitesoboka national theater ngufu na youtube lunako ngubirani national theater nga bagaba emirundi na umwaka quarter batula ni bagaba January, February, March weekends 12 ne bamala kati February abagwako ne batula ne bagaba April, May, June bigamanga ibera quarterly ne yingo kufuna yulu naku ngutandiko kuli amabanje olonga biche bibera ira kuzagira nenga wali busy full house yanga nakapande wekaliba kamanyi all seats sold fitwa kule yoku mzanyi agali ya makula mzanyi gwa Charles Senkubu gwa soka ni gujua kuduwa kubiri gui na kubira uwa mkaga wa kutana kuduwa kutana uwa kuna na yenga kuduwa kumiza juti nga all seats asola kapande ni kalumu ama wajani mulia
ngoruku wa booking National Theater ngati yeta kula sente mu Kampala she will deal yete ku kujiru wali tufu wangwirwa ngatuza nyakuluwa kula eyo bera show ya abana kuluwa kutano show ya ba artist atenga tusasula atenga yugera likirira nnyo kubanga bano bagenda kujja bakulabe bakwati wao yaganye mu gazeti wono chabuze mu era show ya ba artist bwegwa nga mtu la ku stage temuvawo kati nedda babalabi abalala batu tunabalimba bune bafuluma kati mwe ba artist muzigala wo muzigala nga mtu de kati enebera yo scene yabo bayimanya mwana scene ogenda okula kati na ngati gira mugenda okutula nga ba artist nga 15 bankaga bonna batu de auditorium ne bali ko batandiko kuyuza na no kitegera nga mwe ronda mumwe ka mwe manya mwe bwe manya automatically muzeyi Christopher Mukibwa abeeranga yala nisho uyabera chairman wa rugungu iranga avayo waguru eri nakakofira ke na imirira wanu maso kati nabanga ya salawo muzeyi wakalo wabaye aliwo mugenzo mugavendu kwa banga yaliwo kugamba sini yabera mu nga taking a control immediately muba muimanyi nibaliko bakubuka kati wayingide wano ngo yamba debuti Nuno koma wongo uchusiza atenga madugambiri no fumbiro ingoyi zo zitereka mu fumbiro ngaba iranga shoyo ruwa kutano buli muntu ajera likirira Saturday Sunday sure deal Sunday ebi serebyo nga ku Sunday tuzanya ku macha wanje sawa nya Saturday sawa nya ne ku Sunday sawa nya ngaba tibagira mu chachi chachi ngaba genda yo before Baso kama cha baba taliba Kristo. Eh. Kusawa nyange mya mutigundwa. Muzanya sawa nyana munana. Twale undagaza chiro. Uitewa. Sawa 12 ngola gawo. Mumuri asenze bindi bibi tubi. Yuvura ntamba mukorera mu iki. Era baraba batte chuge. Sawa 12. Izogala chuli na ikapu. Sawa 12 ngoli mu kibuga Kampala ngokola muki. Era ngabe bakukwata ne bakuba buli muntu wakuninya. Nti amatumbi budde yabadde akyakola kimu kibuga. Sawe mukumacha utambula ulagawa. Ukuta kungu yabadde uniform. Irange bakwata bagamba nini igwa musinze. Hizi sawe badake dinga no nyaga. Mungoda ngo kutambula sawa sato. Kampala nga gula usawa nya. Maduka nga gula. Sawa 10 ni bagalawo. Buli muna pakire ebintu bya mukisau na agendeka. Nga mkampala tumusula wa daka jiku. Yoyo Kampala. Uruwane wetu limukwesa alisa. Mwemudimumuza alisa. Temutukole mwemuti. Mwemudimumuza nyo. Tusanga msasa. Guma nyembele ya limu Kampala. Wanji. Nga tikisubuka. Esawe moku sangamu chibugo kumusangu wana gomola. Kumacha. Egoye kumacha. Tuwana neighbor wa finger mbele kabowa. Bami tangama mialoni bila. Bami kati ya fa. Nga akola kawempe. Chuma cha sabuni bachali kya mugenzi zimula mugwanyi nga eka avira mu school uniform musaje mukuru anana nabana nga yambale ekinu ne stock simpavu ngeza mengo secondary nenga tuze ne sati enjeru na tambulu kibulu kugenda kwatu obudde kumuli asula walano omulimu asula kabowa akolera bwayise abuna kanyoma u nayo kirimu mutukono jijjawo bana bamzuru kubanga ibadina permission yo kukira kumacha niba kirizi wokutambula kumacha ninga na yatambula mu uniform nga mwakolera kugamba drama yali wagulu yali peak yali chawa 10 nemu shebe wed okuja cap country hiyo yonga shoze kiro jeziri okay endagaze nga mugende Masaka nga mukuli ndageze kiro Nyinga mukinga tugende enasana ne tusuwayi. Ati munavayo muti. Ati munatambula muti. Ngidosala musulayi. Nanze no wono wono. Nanze no wono. Nimala sho kusawa mukawageze ekiro. Ati ngono dawo. Ne tugende makerere kuba by then twatandikwa olumatovu ne yese kuge bagenze makerere ya 82 ndi kyambogo. Nitandika shows ya Makerere University main hall. Almost every semester tanga tukolachi. Yeah. Tubayo ne show. Ninga tusulaji.
ate haona vayo litewa iro kutandika okuvayo 86 eranga chebonire mutwali na house ku na Mirembe Road ngire tupanks zanga nene nga tusula nenga malo kuzanya makerere ne mutambuza bigire ne mudde kusawa tani ze kiro ngaichubu chebonire after 86 ngo tusubula kutambula hao iranga busanga omusirikali ngamugamba mwangwe musangi kawo muri very safe temujja kusanga babbi neruli nga uyimirire no bagitanga kafungu bagitanga bidandi lane na kinga kuna Kivu stadium katu waliwo shopping mall au ngene yup deno park eno na Kivu olugudu wali container eno kugudu kudologoma ngo uyimirire no gerutandikira no tumuleri no lengeranga teri muntu nogo kusaa 12 bobo naje bukuzi bideko ngati muri muntu nogo nogamba kati mfudu no lengero muntu ayambade daka green misindi webulambo twali mu nenga theater iyo ebuminga sawa nya ngabantu bo bajumira ba kujja bamine bogira full house sawa nya munana strict saa munana nga shee nokwange tandika olumwalanga mwalanga munga mutia Radio Uganda Radio Uganda gaye yokangira advert slot yemu yoka from sawe munere chikana mutano paka sawa 2 kasita batakuba mukarangawo ngowedde zireze kilo matalisi ezo mugenzi dik muliba sempaka bamaika kande bani na ngizuto subula izo ziranga businesses muwano iranga wene bayo meja shunga bulango bufloinga flowing zite wali kuyimiriza twali kiki niye batu nibamanya Oyinange ndalanga national theater ipande biberawo. Iranga biberawo coming soon, next week, this week. Inange ndala posters. Ninga Kampala tumutinze posters bisatu. 300 only. Only. Abantu ndibamanya. Nina abantu nga theater lina abalabi bayo katika national theater. Inga bano bawano bumanya. Nga it is a must. Nga it is a must. Katika abantu theater gakolachi. Kugamba funanga mukisana wa gamanti eguno guliyo gukolachi gwa amanyi. Nibachitegera tebwa bachirangide wiki 3 ngira body ziberawo you know coming soon you know body ya next week you know ya this week katinga botimbe kipane cha gari ya makula ku coming soon baba gwesunga kwa bali bagouli de baba gwesunga kati uruo weekend ya mubegendo kutuka chimvudiga bat ku mandi abantu bagula tickets ne bazimala u by close of Tuesday kapande ne kaluma all seats sold oh nga bantu neche bagala nga bachimanya nga bachimesanga omwami ebisereebyo yavuganga special ku National Theater naga mu many sense watu koleranga izo tickets ga fetu zimala yi ticket iri ku 15 ni 15 10 eri ku 10 yaje na nga bibazigula yi Niba tutunda 1512 iza magendo tiketi za magendo muzanyu mulunje gwa mukibi muzade no mwana ikitangala muziki za gavendu gwa ziri basangane sanyu wa nkalubo olujegerero bala mu bobo mpima Chevian zibubyali sibwe biri Charles Kagwa ezo tiketi nga olendongo yofu endongo nga abayimbi otuinawo baliwa abayimbi ebiseri bi definitely eri wamala definitely mzee eri wamala evergreen yaliwo afrigo inzijukira bulungi yaliwo ngabakuba nekatingeera bakubira mu bifo katafrigo bakubanga nyomo bifunga walweno gaba balinye gaba beach club ezo nga zibera iyo yonge icho chikirizibwa Ingababerayo ngababerayo neno music omulali ya singo obunja libwa kadongo kam Badani Mugula Matia Luyima Fred Sebata Christopher Sebaduka yes nitebe gita singa ziyonna then super singers ya Matia Luyima bakatenda abo basudde ne bajjawo kadongo kam music yali munji okay era nyo ye ne bamuyigiza mu ne drama ya era olabantu production yawe production zabwe ya drama ne kuimba ne zingira mu drama eranga na inga bate
basinga kolera up country nga bino byo mu kibuga nga bote bali nyo mu urban yatwali nyo mu bifo bya mu kibuga kino nga bube bebali eyo ne basiba kavera kabwe mu mwanyi ndongo ne kaba yeti mwe mwabiranga mu bifo ebiri gazetted like ngabo laba yes. Yeta zenja ubonga baina genda ubonga balina genda ngabazira ngabavira wala ngabote bafayo tebalingana nyogo ndizo gazetted places bonge bafuna akasawo kusubu sawo obu bwatandikada basibata ngabase bakusawe kabwe ngabantu basasulanga bayingira twagenda kuri watuganti awu abade wendongo niga ngami mwanyi basi babona nabona sango moto ala compound nende mu trading center ngaga ngaba mugamba tunakuwaye 15 tya musibi nya yingira na abantu bange ndiyo kujya kuyingira ngindonge kaba ninga. It was good interesting stuff there wanao nyewe jalo kukuzira baka imbira how do you start it of course when kutoke dolini ba senkuge ni wami baka imbira then even the why the name baka imbira baka imbira do makta wasoka kuyimba twa imba anga nyo ngamuli bayimbi music yo ni ndongo traditional like folk song yes original compositions wimatufu jo ya nyimba ndo zisuke bitano what ngani bazuko bzukusibwa taga nafunye yo luyimba creativity nga yali mu yali amanyi kulunyo compared to yali amanyi nti twaza nyanga before ngakatete wali nga yakulembere nyimba okay kati ngabe na government 82 katete bwa agenda ne twe forminga mu group ene yakatete yali nge yimba nyo Kampala Drama Actors ngabaji tuma bakayimbira Kampala Drama Actors bakayimbira aha yolo kuyimba nyo kakati fwe tutandika nafe kwe kujayo kino cha bakayimbira Drama Actors kati mujja mu Kampala Kampala ntukajja Kampala Drama Actors bakayimbira kavao yachiga mu chifuka bakayimbira Drama Actors awe wava formation ya group yenu Dr. Niko kuzanya twasoka na mizanyo ya Katete. Ndugo na Gambia yali director. Okay. Katete Mumba ale kasambula bwa. Then ne Katete Mpembe. Nyeru mune kufuna experience mbi. Ruko bantu bantu banja abali bajiba dem group eno. Fitwas gala mu Kampala. Waluwa abana fa bagende Masaka abala bagende Mitiana. Ne bafumiga nabo groups zaabo. Omugo yavanga munga munabada azanyanga bwagende Masaka nga akunganya abantu ngene atandika ekibiina lukatete yagenze kati eno yani this picture here who kati yonda wizibwa oso kira toli mwangu eyo kira eyo oso kira bilona eyo drama group ya Kampala High School kati wano muli mu Kampala High School ocha faces ze ziliweza mwao that is kati olaba namba ki olaba okikofira wana kutamiye muko uyu senkubugi okikofira amulie mabega alinga smiling aseka uyu matovu joy kifanyira bika ali mwaka kalaini ka number 1 mucheni uyu onze oyegwe kati ono wana wenkofira ndalale ko ba number 4 uyu haja Ashraf Semwogeri Ashraf Alua yaliku namba 4 na yamba denkofiro lawa akubye saluti wa police wansiwe oyashraf simu wasaluti yani wasaluti pamitanga bya ruhanga Steven bya ruhanga yavuga ko ne ku moto kaze mpaka okay mwana muri muwa ukatenu Kampala hayi tumaze kuzanya muzanya the road olu Julius Kavuma lawyer Kabenge aliranya una yamba de shoot olabo shoot ya blacka kati amuliranya amuli maso oyoluya Julius Kavuma yoyo Kavuma omusomesa wa fayono ku endi musati enjeru mikono miwavu bambi joy impoza jali ya umulo omusomesa kakati okay kati eno ye timu omuva echamanyi omuva echamanyi owesuti yani obamuta Martin Pule Pule okay. Balinga bana nyi Diamond Trust kati ali London okay nona sembi eno seninde Yusuf ali London amulira nyine musomesa mwami Sam Kasule kati ndozo professor na yali London
Hii kini kifana nyuwa chijia wabanda. Ndozo labi ya mawe mugana wangi na musajia wangi wamita Nicholas. Hebi ndu yonina tubi ilana viwa ntu. Wala kwa kusurprise hizi. Oh, surprise hizi. Hii mbana high drama team. Hati umutuava. Wanonga mocha. Au nyoba vuka mvumuru. Hii. Naenda na mwekubina nyumba mbalinzi. Timwali mwenye babu wala. Babu wala mwevali. Kati unuwechi kofiro mlala makati mwhite. Uyu mwala. Vamitanga reste chiwaja. Amuli mugonga ali masoga pule bamitanga nabisere okay mwebali mwali nga majori nabo wanokuva ruwa kitali okuru yabiranga nnyo nafi kati bayita cream eyo cream wan waruwa Ruth Nantongo wansi wano uwo kubiri kuba sitamye okuva wansalanya webiviri enero oli mtu fawola tabali banji nyo nebo tunulira ila mu story yinyini bugaba bajanga mu kitono mwekiriza nga mungamu nduza mwakwatagana nga lumune mugamba aba wale bisere byo nga sibangu kufuna oh yeah it wasn't easy kugamagabu wagambye nti abazadi bakiriza nga batia nga tebasobola ku ikisere byo nga icyo kintu ekinyomebwa MDD nga babagandi mu mulimba ba musiru daladala imakerera abasoma MDD kati ngo mwana wogenda mu ndongo wagambo ya Yunones even as far as 87 zentu ko kuwasa sezala wange buya yanjula mu banganda zenti emu wala wa feno sita agenda kufumbira ne musajja mujje wanti munakatembe no ganti umwana rwacho mu rusudde ku kizibu humu wadde bayaye I know na yiki no nti we have proved them wrong 35-34 years down the road to Charlie Fenner. Oh, that's very good. Mpaga mbabati tsteba kuma bufumbo. Fetubu kumi. Eleja tubu lile chame nchiri yao. But before that, kwa ebintu bingi bingi yao yogere na atena wabu. Kwa sabula bima na yoyo. Kwa sabula kukwambi. Bwa yogede ku history, biyo nabi yogede, amini bwa tunulida ba mwami sengu bugeba, joy. Kuri mwena abantu wa singa mwali musomi. Ila kutuli mwasoma. Today is a different story. Simanyirwa kya bana batandu. Today it is not most people we have apart from a few maybe nga bahani ba mjingo you know ba you know abana bana abagayi abera ba factory abali connection leader. But most actors never actresses tebali ku level ngabo badwe. You know most of you are university students. Simanyirwa waliro fe okusikola omuzanyo guno gwa road kyatu yamba nnyo nti mu the road twafuna mu kusente nga tukyasoma tuli mu senior 6 exactly kwena ndi aba tuzanyo muzanyo ogwo twagunga bugambi twagukola kusoma kuyiga literature kuyita katabu the road nitukutwale Makerere university nitukuzanya tuyita bana ba Caltech ne tuyita ba college school nitukuzanya Kampala haya bana majani basasula nitusanga nga tuina usente zitene kitukozesa I know zitene kitukozesa kati nitukizwa ndi yes industry ne sobolo kufuna usente ndi abantu basoma basobolo kola chi olengede ono siye sereko oyo made in sereko kati yakino tuli London wana oli mungereza 1991 1992 tugenze London light on stone mwalimu wewe kolachi kuzanya twagenda na Afrigo band twagenda basatu feka basatu ngabe tuli yao kibuka senku bugende made in sereko ne tuzanya muzanya ekiramo ne mupulinga off mtu pulinga off nga yeringa stand up ee abantu akantu olabo omuntu omudisani mubiri yazanyanga bomu ne nsolo yi omugenzi sezibo yazanyanga bomu abantu nga tuli basatu abantu abategeera twenge tuzanyira ddala omuzanyo ne banyumirirwa ddala nnyo nno ne tugumala wali twakomene tugugaze entuyinzamu abalala naye nga gwafulumira London that was the time creativity nga waggulu nnyo w'amaanyi ei nga nozangana ebyokukola tetulina nnyo ba naye nga n'okuyiya kwaliokuyiya kungi expressions kuteeka nnyo mu kuyiya okuyiya kwali kungiyo si mwangu kutereza kale kakati netubera nti twesanga nti tulina okulwanyira ekintu kino nga tumaze kiraba nti is another way of making money yeah era fiki ekimu ku byatukuumira awamu kwali kubera nga tugamba nti you go where you are most needed you go where you wanted
where you are most needed, where you are wanted most. Nitubeera nti ffe twalwikirawo okuziika. Ofudde wakuziika ku weekend nga bakaimbira erinakyo, we are sorry. Ne mu famire ngira wagira ngeno ngeno egundi yaffa ne muziika nti tetwakubiikira nga tumanyi tojja kusobola. Nze nja kutegeeza nti ku mbaga yange saabirako mu meeting n'eki. Ne meeting azitula ku Sunday. Ate ku Sunday nga ninakyo. Naye ng'ekirungi ekiriwo nti nga buli Sunday dda kudata abanjulira. Ben teyazze naye batuleetedeyo emitwalo 10. Ben teyazze naye gwe nga buli kaseera olwo bakayimira kyekoze eki. Kale nga nti mutudde mu meeting kufuna ssente. Ya wekiri. Nsobola okwewuunyisa nti nze nasooka okulya Christmas ne famire yange mu COVID. Wanje? Nawasa 87. Naye the first time to see Christmas. To eat with Christmas family. With my family was in the COVID period. Over Easter. Because we were fully booked, we were fully anti kakati ati Christmas. Muliruda wana. Otiko kubanga jolo twabirira ku pride nga buli Christmas tuye ko kufuna muzanyo mpya tukiita kuzaala na tukiita kuzaala muzanyo natu mwana ogenda kuzaala mwana nga atodda mu kusaga takufaako munafulumye muzanyo mukira kumacha stage everything na kina chi kutegeka kumaliza bitawedde ngatombolire mereka kwa muna akasende kaino ku kiche chikuru automatically time ekola sente exactly. First time to sit on a table with my family for Christmas or Easter. It was COVID. Mu COVID period. Oba yidi. Kwanga zinaku hizo. Kati tubeera yo. Kugamba, we gave art our own. Wow. Twewayo. Where has it gone wrong today? Because theater, people have run away from theater. Next story, yo computer tu ogereko. Nenga. Yetaga time yetege. Nenga. Tu ino kuzko. Principally, where it all went wrong. Ngawe na government during the, from 76 to 86, period yeyo, theater was booming. Chonache walaga angabantu kwa wadu redo kuchiraba. Abantu wage na angabu National Theater. Yengo usobolo kuteka ichi nito chivu kustajia National Theater. Ngeri yo, omugenzilena diondu. Waluwa msumesa Chris Ntalumbwa. Omwami Eridadu walakini eri artistic director. Ngabati kukulaba mumuzanyo guo. Nibaguchusa. Nibaguchusa. Chige nukina kustage inga chiri proper. Ilabu wakula nga kata wakabula munga. Wanupa fulma nubanuba mwami Ntalumbwa yali house manager. Msumesa wanupa buzemu. Temu waba kutemu. Oh! Ntalumbwa wakini kwa office wakawaya gala kulia mtu. Kwa ujuki la opportunity ze. Temu haba kutembano. Ntele keda buu tiketi mkaga weekend ya jia. Ali sure. Mchilaba. Kati. Nti. Nga bantu nga bala ba anything. Abantu ebirungi. Ebibi. Kata theater. Abantu nataka kuforminga nga groups. Nga tebacha aliku quality. Nga baliku quantity. Ulokuwa nchi nchucho kecha aliku. Nga ne demand ya bali nebi fubaba nonya. Groups neze kutulamu. Zisobolo ku meeting that demand. Black Pulse zoyo zijukira enda ku groups ebiriyezo bisatu ezirunning. Okusobola ku meeting demand nga wamwagala e Masaka, ku Easter teko kubera Masaka. Ku Christmas teko ku Easter teko kubera Jinja, bamwagala ne mu Kampala na forming yo group endala. Okusobola ku meeting that demand. Kakati olukwera nti quality yakka. 86 egendo okutuuka nga NRM ezze. Okuteeka wo change. Theater did not have quality, yali na quantity. Kati atena abantu olwo by end of 88 olwo nga abantu batandise okubeera selective. Wana abantu batandise okukola. Luli abantu sandi nga tebakola. Tukula. Paka nga lulina byakulu wakulonda. Wikindi nga kubo biyembe bibire bigali. Until mu Kampala mu Sunday ku machanga bagenda ku church bokabobola abatambula kili agenda ku mulimu abantu bali ndalo waguru bali nda sawa nya bagenda mu theater tuwali kirala kakati abantu atansokola abantu atansokuzimba ulingo kuzimba kutono zimbe nyumba sente wazijiwe muyekera bantu katipa kula moto kanunji linga gule moto kataya gala jose wamajaji jegomba. Hiyo, we gwera.
baji kujeko baji kuvuga ingai waji kuisinga kongo la bako tena chakula atona mukola chimunani ni nini zibe wanya wamajina nuno yimizo wamajina mganti motoka yangu waji jewa ngu gwari ngatu subula tunuo wabiri wamajenti avala gande mutaka yangu ngu gwari zibe wanya buri leche jenda kuzina eh ngu gwari kwa gamba kakati theater tugenda kutana kufuna competition ngia bintu byatu onone kamukoko katono nga kodi tichi aliwo kati obuzibune bujja lokwa twa ituma identity bichiteka oba kiraba wono kitadde bakirabirawo kati ensine ne tuleka industry bajireka enseduka ebaleka etuleka fetuchi alemedde rimuko tuchi bajja kujja uruza lerero wataze nchabajja kujongola wono nkanga tebaze nchiva muno lokusa tunga tebajja kumbe bafunya awalala film hall zitanse sinema zivunde wezo zidzemu entertaining places zitandise ababandi batandikira dalo kuba febira libisanyikirwa mu bitandise twali na TVM ekola from sawa 12 paka sawa nya negala negala kati muta andiso kujja full time amawulire newspapers chachi ziyingiddewo ebintu ne bitabuka ebintu ne bitabuka ndi competition yagenda okutuuka okukola ki okujja nga tetuli mu fighting spirit nga ba artist tuina kude ku drawing board kyobuzani where did it go wrong tuzulewo tusimbule kwa content wali content wali I believe in a theater abantu bagala okujja but what yeah. are they watch? What are you giving them ilebo bobo letre kirungi they come bobo kuri lekintu ekirungi they do come tufuna yo shoes nezijuliza dal even up to today nezijuliza dal nenga groups ezichalo twatuka kichirenga tuina groups ebizwele ebitano neka tugama timpayo groups za drama 10 yo gamba chango waliwo bakayimbira Ebonies, Afri Talent, Diamond Ensemble, Ngotani Kakuza, ne Gundi Mutekeko, ne Alex Mkulu Mutekeko. Ndekeko Asirafu. Asirafu Mutekeko. Ndere Mutekeko. Nyinga lutu waina group says, is it serious? Ngabi kumi bisatu. Wano say ni ingachi? Uyo mugenzi Abu Mayanja. Uno alieno mugenzi omugavendu kwa, oh my God. Ni mfano nyibye ngulwa kite mbimpa. Nidesewa. Waliwa yo signinga. Nyinga mbema sato watu. Kati abu mayanja signinga luza visitors book. That one must be Riverside Theatre. Ngaze kuwagira. Waliwa mkolo. Omugenzi mugavendu wago ya kola. Na yana scientific committee. Na agaba awards. Kati that must be the day. Ini hivini ungabi yada. Ani ya bibana gani ya genzi wange na bayi bifana yu. Uganda at 60. We are celebrating you. Ya gudi mwaruba muyangi. Oh my goodness, time is against me now. Chenda bie. Tufisi wabo the next week okome wo tutandikirawo. Tewali mutawanga. Kubange mbozi jonyumiza no tutwala. Sirowoza nti waliwo atagala kujifollowing next time. You a good writer, why don't you have a book? Okuja ko ba drama theater in this country because you're a good writer yeah. With the history of theater in Uganda kwa kati ne theater tutuji kuteko tubade kubidalala theater in Uganda the good the bad and the ugly kubanga sincerely I've seen it all certainly nobye salaba mbinonyereza ko ba Christopher Mchibi wekitibwa katende omugenzi Wycliffe Chiyingi babimbulide so we know them now bio nanso boloku bito so biteka wanze tusobolira dala akade kafe bane katukute tu usually emboze eduka speed ogendo kwezanga buli chimu time wetu lese na yenga tuwegala kwebaza abana fe ba Victoria University thank you so much kubanti mukwatagana actually abana abaso kuwanga mwe wandisa it's about time kubanti ogenda noberanga oyingira obuterevu walino laba bitambula wali ku Victoria University registration is taking place right now so ngate a semester tandika 28th of course this month 26th yes
Kisimanocho wandi badi wali ato ita wonola ba system bwezi tambula. Otherwise embozi we butiba agama embozi bankadde. Embozi bankadde. Embozi bankadde. Omukuru atenze nina beat yabadi nkwagalira I'm a student of literature. Mm. So kati walu yabadi njagala ontwali mwao ne abantu fa batulabiri ne tujja chifuna next time. Mwebali nyo mwebali the dollar from course from me and my team, of course, we appreciate you, sir. Thank you so much. You're welcome. Of course, Julius, Rima, Nicholas, Mohamzi, Ndabaone, Nenomzaji wa Mani, Enoka, Enoka, Yao, Kwanti, Timi, Yafibade. Tujokwa, Rangers, same time, same place. Have a good day. Bye-bye.